Okay. Abali kusakata vibes bambita DJ Senior B Darumix Uzade. Oyo manyi gamugongo yali ku kamera. Omusajja kyagala takwata kye mwagala. Anyway, tugenda kwanga twogera ku nsonga nyingi nnyo. Na of course wantuyina omukulu gwaita All Access Yusuf Maire. Agenda kuba tubuulira amanya ge mbojjuvu naye agenda kuba tubuulira ebintu nga ebitambula ku bulamu bwe biki byakwasaganya ng'omuntu. Then updates ku social media nga ebitambula amawulire gonna agali okusingira ddala mu guno omwezi gwe tulimu oba mu guno omwaka 2020 ebintu nga ebyo bitambula. Abadde beebuuza ku nzige amasajja bakola research bagenda kuba mufuna ekituufu. Abadde beebuuza ku Rema ne Hamuza byonna mugenda bimanya. Abeebuuza ku Palaso bambi kibinye kyamutuseko Palaso naye nga tetunagendayo tusanze okulaba All Access. Kale sebo omusanze okulaba Senior B bigenda bitya tebibadde bo bimwe bale emirimu gye mutambuza ekintu nga mukikuba nnyo tusiima abantu bavayo ne batugamba bwe batyo Okay. kubanga siffe tupima gwe toyinza pima Yes. ng'oteekamu butesi ki naye bw'ogamba tukikuba twebaza mukama Okay. n'abatulaba mwebale nnyo mwebale ddala abagoberera omukoto gwa sakata Yes. muli b'amaanyi nnyo mweyongere mu maaso musubscribing Yes. mubeereko. Okay. All Access yani All Access ye Lubega Isma tusuubira. Yes. Linnya All Access nalifuna just nga bampadde empapula mu Sweden nensanyuka neŋŋamba mwana kati nina All Access. All Access okuyingira buli wamu neŋŋamba kati nina kubanga oba tonnafuna mpapula wabawo ebifo byotasobola kugendamu toyinza kugenda mu banka obeera toli egyo emyaka ebiri gikuteekera ddala anda ki confinement naye kati ogimalako oba olaba oyinza okugenda America London Uganda kati nogamba nina all access. Okay. Yes. Lubega Ismaili eyobeera oluddawa Stockholm Sweden. Yes. Sweden obulamu butambula butya obulamu bwe Stockholm Sweden bulungi nnyo nsi eri very clean eri very quiet erina abantu batono population yayo eri miliyoni 10-12 tubasinga abantu naye nga nnene nnyo ensi nene nnyo naye nga Uganda nebasinga abantu naye nga eva mu Uganda nga 5. oli serious? Yes. Kati erina abantu miliyoni 13 naye ng'ate 7 oba 8 be bagwira abannansi balinga miliyoni nga 5. Kitegeeza kyangu nnyo genda e Sweden. Sweden mu nsi yonna mu Europe yesigazza empapula eziri shortest period Serious? za 2 years. Amsterdam 7, Denmark 7, America lifetime, London kola bibuuzo, Sweden nsi yaba impressinga nnyo human rights ne bagge balinayo nnyo freedom. Yes, nsi ya human rights. Eyo baani bemubeera nabo b'olicognising abasounding ennyo? Basounding ku social media. Yes. Social media Sweden tuwamba nnyo tulina Kabaka Peng. Yes, Peng. Tubeera ne Eddie Mezaya. Tubeera ne All Access. Yes. Kati abo bamaanyi nnyo mu Stockholm Sweden bakikubidde ebbanga. Bakabi bamazeewo emyaka nga 8 9 ku 10 nga bawa information. Era I respect them. Wali nga tunafuuka All Access. Wali okola bino social media updates? Nedda naye bino ntali sibikola naye ate ababikola bajjanga ne bansaba ebyokukola information kuba bali barealize nti nze nasoma to communicate kuba nemba mbeera mu bantu bawulijjo student nga I communicate nga nze abantu mbasanga wano era ne twogera naye nga tuli byakwebuulirira oba biki ebigenda mu ki era nga baŋŋamba dayisimu oli wakabi waki togenda ku ki social media naye nga nze preferring okuwa abaliko nga ntya kamera nga ndabira ddala kati wanudde Governor najjove Uganda governess nangamba ayagala vuganya mukwane ko Penge nemugamba oba ayagala omuvuganya osobola okuwa ebyomukola ki ebyomuvuganya kanembi muwanga ne bimuyitirirako nga bingi nangamba nedda wono byeyogerera bijja kola amakulu kati governess oyo nansikasika naye nga sikyewulira all of a sudden nenjogera nagenda olaba olunaku lwenjogeddeyo n'abantu 1000. Oli serious? Kwanza sitandikirako biro ng'abantu 1000
like that abantu bangamba isima walwawo kati nekikola ki nekijja Penge natwalanga ku mikutu gye kati alina massive following kati Penge nabeera nga nteekamu ki energy naye ne Penge yali yandaba dda ng'agamba omusajja oyo wakabi naye ng'ate time eyo ya politics ate babyagala kati ate nga nze bino ebyokuddawo okuvuma bayimbi sibikola ki kati politics we yajja Penge yampita mangu Penge wampita n'anteeka ku mukutu gwe Penge wanteeka ku mukutu gwe nefuna essimu kuva wa Bebe Cool Chameleone wano mu Uganda radio genda abandi ku page za Galaxy ni basiniya biba bano it has just been 1 year. I'm just blessed and I'm humbled nebaza abantu kubanga kuva we natandika buli lunaku beeyongera buki bungi era nesanga nga ndi very grateful kyakabinya ebbanga lyomaze ng'oli ku social media challenges zizosanze kale challenges zensanze zisinga okuba nti abantu bevuma ne bagenda nnyo personal naye nga ne gwavumira tategeera nti yali mu social media fraternity nti Jacob omutuuze ne Senior B bayinza okuteeka abafaani baabwe under ki debate nosanga bo bafaani omu ateekera ddala munne eri fraternity industry kati ekyo wekityo oluusi bafaani ne balemesa omuntu wo okukolagana kuba kati nga nze woolaba nze ne Penge tuli ba mukwano ono personal level family zaffe zemanyi kuva dda zana ne kati right now tetusobola kumiitinga simply because bafaani baffe bali nga olabera Bebe Cool ani Bobi Wine nti bayizo bata balina personal vendetta naye nga buli muntu agaana okwogera ne munne just to stay with waki bafaani ekyokubiri kale nga insulting oba family ya muntu oba bazadde nti you have to bear with the occupational hazards. Waliwo olunaku lwe wali ku live ya Peng then waliwo ekintu ekyakkuba novaako kyekyatuukawo nali by that time Bebe Wine nga yakajja nga omuliro mungi nnyo ng'abantu bali nnyo ati mu Bulaaya nti bw'obeera Bulaaya novaayo n'ogamba gavumenti nnungi omuntu awulira okukuba egiraasi kuba baabuuza ogudde eddalu totegeera ye weeba nnungi ku Bulaaya okolako ki kati awo omuyaye gye yava ng'alaba njogera nga yeekyayo oba anywedde biki nansabulamu oluyi naye nga nsobola bategeera nti wetubeera eri liyale olaba omuntu awagira gavumenti nga tomukola ki tomutegeera however we don't evaluate nti olaba nga kesi gyoliko ya kiruddu mwana afaati ekiruddu ekibi kinaye ne weerabira nti government is overall waliwo afudde Kabong waliwo afudde Nakapiripiriti waliwo afudde Lugazi so the concentration cannot be only on one ate tufe abebweru tupiikinga only one event ne tubeera nga gye tuliko ne tutagetinga mu wider perspective social media buli omu agirifininga mu ngeri ye abamu bagamba mukutu gw'abatalina byakola abamu bagamba mukutu gw'abalina ennaku ku mutima abanoonya we banagyemalirako gw'ogirifininga oti nze social media ngirifininga nti ye new nga wogamba nti waliwo new generation mu music nga wonogamba waliwo new generation mu fashion waliwo ne new generation of business platform kati social media mukutu oguli new in inventing, reinventing, making, remaking, branding, rebranding. Nti gwe tuyina Jacob omutuuze kyewali emabega emyaka manya Senior B kyewali emabega emyaka 5 osobola kiri brandinga social media ate kyewali emyaka kyebali bakulowooleza abantu basobola okufuna perspective ki endala. However kiri nnyo ku ngeri ki kyokozesa ki social media waliwo agiriko okusupportinga ebyawo kuwemula waliwo agiriko really to make money waliwo agiriko to make influence kwanza nyinza okugamba amazima I make money out of it
that I travel places I don't pay for. Yes. I get to hotels I don't pay for. Yes, yes. I meet people, including the president. Yes. I just met the president last night. Okay. Nesinti waliwo yanconnecting nze oba logo nakubidde no waka wanga spreadinga nti nagenze tuka president nga abakozi be bonna mu State House n'abajasi bamugambo oyo tukola ki tumumanyi n'ogwo gushiija guntwalira data wewe tewede bagamba so it is how you use the social media, but it is a very good platform to rebrand, remake, reinvent, invent. Ochitegera, you self-create. Kubango, you know, realizing a JB, senior B. Sorry. Inti CV zigenda zikendera. Senior B ngokoze radio today. Umukutugo. Ngononya expert oyina abantu benzo funa ku social media ngate wetaga CV nga practical akulaga is good. Yes. Sichechegama nti social media it is to create, self create. Oyinza ofuka motivational speaker nga tonna busoma kuba course ya motivation speaker jeri ne to motivating abantu bensi simply because kujina emyaka jenna 5 mu 5 ngena weza 5 mu 6 nsobola otegeera ebizibu abantu bonna bali biro 30 oba 35 biro byoyagala oyitamu na biki byoyagala ogezaako nabiyitamu ate binyize kati kinyangu ya self motivate you shinti ninde nzimbe golofa fune sente olontandiko kugamba abugagga buzebo omanyi buli mugagga agamba nayita wala nedda nza abantu mba motivate nga nange nze nnyini siri bulungi siri mugagga naye nkulaga nti kino kyannemye okutuuka wali tokikola kino kyannema otuuka wali don't break bridges before you cross them. Nengamba tonyigira muntu nnyo noba isusa ku mutima wosusa obukyayi tosobola buzitowereza okwagala kwokola ki ne bublocking emikisa gyo kubanga ojja kuweyagala kulaba senior B omusange nga atudde neisima nenga omutima gwo gwakukyayani senior B oba isima kati oleme nokukola business ne senior ki olwokuba neisima ye basically gwe tolina mind nga bali bebakola ki bebaliko kati ebyo bwebityo ebintu ebityo ebweru abantu abasinga bavayo ne bacomplaininga abagamba abannayuganda oba abantu abali ebweru nga mwenda muli bagwira temweyagaliza lwaki kiri bwe kityo kiri bwe kityo because omanyi ababa bakajja bafeesinga obuzibu n'abajjedda yes because bw'oba wakajja oyina byolabanga byamaanyi ng'okunywa omwenge n'ogula ecupa ya siroko n'ogikwata mu bbaala n'osiba empale zirengejja olaba buli mukazi ali ku ggwe n'olowooza bali abajjedda basiraana naye nga byebimu lisayiko y'emu ebiriwo ne mu kinana byaliwo just bikyukamu olwa dynamics ez'enjawulo kati abantu baba n'ebintu bingi omuntu aba yakatuuka miropo afunayo omulimu n'afuna $1,600 $8,000 n'alaba oli asoma obusomi emyaka egi 5 n'alaba nga oyo fala tetwajja soma twajja noonya ki sente naye ng'oli ali ku kaliya gw'oli ku salale oli agoba ki ali mu production ayiga filming kati ozefunye omulimu kale mu myaka 2 ojja musinga sente naye bw'anaamala byasomye ajja kufuna ze watereka z'olina ne z'osuubira okukola ki otereka so katwesangamu nnyawo ate n'ababa bakatuuka bajogebwa nnyo abaliwo kanaabanga kyalinda funayo kalimu amuddemu kati eyo friction nebanga ekola ki ng'eri bwetyo abali ku Sakata Vibes tuline all access musajja ono tumuleese wano ku Sakata Vibes osobole okumanya yaani abasajja bavuddeyo nnyo okutangaza eggwanga ku nsonga ezitambula mu mawulire agabeera ku social media ku nsonga ezitambula mu mawulire agaba gakyasa nnyo oluusi nga gali ku kikyamu ne babatereeza oba ne babawulira ekituufu bwe kiba kikunyiiza oli wa ddembe okukireka naye tovuma toyomba na muntu because oli muntu akkirizibwa okuwaayo endowooza ye oba pointi ye bwe tujja wano mu Uganda ebbanga wali omaze ebbanga kyokudda wano bukyanga wagenda essebe mbadde nziranga kubanga mukimpowooze era nga nzira okuddako omulundi guno kusawundinze nnyo because
ndi ku social media ate nga nze nvuddeyo nempakanya nnyo Bobi Wine tusobola baki president kubanga abantu tebakitegeera nze ne Bobi Wine tuli ba mukwano era avudde nga mutuwaze n'ava Amsterdam n'ayitire Sweden ne tumiitinga era nangamba nga Isima senga Katonda nyamba n'enkusalako omutwe n'engutwala kuba mubuulira ebintu nga yenyiriza bikola ki nabimanyi ne balowooza muyinako personal vendetta sina personal vendetta naye mubuulira amazima ne mugamba muganda wange ogenda kukalinga eno cross ezitowa buza Raila Odinga naye twala abaana b'abantu bangi mu pain yes kubanga gwe kyotategeera government yeba faceless ate power bamukolanga is to retain no person mu nsi asobola kwenegotiating out of power kyovola ba queen wa Bungereza ye yajja wano mu gwataano netasobola lekera batabani be n'abazzukulu instead abagoba bugobi muki she cannot negotiate herself out of power so is any leader kati teri muntu agenda kukwata power amukuleetere ki ajja teekawo emisanvu gyonna naye ng'egyo emisanvu girumyani tegirumya Senior Byom ali popular abakugoberera Raila Odinga atambuza Kenya abantu we bati Uhuru Kenyatta akwatako 8 buli omu n'amusaba emitwalo 5 aga Kenya ku bbeiro bazadde bawera baddukira wani wa Raila Odinga kati gwe Raila Odinga ofulumya obukadde 2 obwa Kenya n'enkyaddamu demonstration so Besigye akyakola demonstration buli watambula Besigye yo gavumenti eronda kumu abagoberera oli ali popular nga bamukola ki kati makomera mujjudde nnyo abaana abalowooza bapipo ki ate nga tebajja kuyambibwa okitegera gwe Bobi Wine tolina capacity bakola ki ebayamba kubanga tojja sobola balooya bonna n'olwensonga eyo wanga mugambira oli ready are you sure oli ready oyina emirandira omanyi si mirandira emotoka eba ne shock buki shock absorbers these shock absorbs they shock absorb motoka bwenyeenya Senior Byom obera mu balance kati do you have the shock absorbers ezokubalansinga embeera eno paka wowangula kubanga yo etuusa obulumi ku bayuthi baki bangi kyovola ba every morning bakeera basaze ki bamutwala babatuuni munda eyo ne babira Pluto naye nakomawo nalaba nga tomulina kaato ogenda Canada America okitegeera kivaamu n'asale ki mubalayo boss mikotiimu baani bonna bajja sala when the stakes are high bwate bwagambye all access abantu abasinga bagamba nti because of money olimu NRM because of money ovuma era ovoola era ojolonga era olemesa Bobi Wine concentratinga ku position ja aiminga not necessarily because nze Isima abantu mbagamba nze ndi important because nze meetinga amama Mbabazi meetinga Besigye meetinga Museveni meetinga Uhuru Kenyatta meetinga Kagame bonna kwabo tewali gwenguza mutwe gwange buno obwongo bwange nze ndi analyst setaga kubawa NRM nze nsobola okugamba Museveni nange enyini njagala change okuva kwali do I have the capacity to change okitegeera bwemba sirina capacity siraba lwaki nteeka Senior B mu buzibu okitegedde if you can't beat them join them kati goyina capacity mu sente mu military mu judicial mu legislature bonna buli sector oyina capacity bwabagamba nti no kisoboka eyo statement osagiwa muntu kumumotivate nga nti kisoboka nsobola ogimuwa naye tesobola kuba mere statement okitegeera kati olaba omuntu nga General Mugisha muntu atambuza kyakola ki kyatambuza waba alina abantu 6 57 bamukkiririzaamu suwale Bobi Wine waba alina abantu 10 6 gumukkiririzaamu ki nkubulidde anti nkubulidde alina bangi nga woolaba kankugambe nti ebugga liba mu nsawo naye lisuule mu kalaayi kakati Mugisha muntu agenda siro
but sure. Ate mwe abalamu bali bagenda speed but not what? Not sure. Hey. Yes, kubanga olina okumanyamu senior B. Age bracket. Bw'otunula nti kale tukkiriza 75% bali under the age of 35 and below. Yes. But you look at the demands. This is the same age. Ayagala iPhone 3, iPhone Pro, ayagala Apple, ayagala Galaxy, a computer, kunywa bia. Bibi balowooza bw'oba nateekayo Bobby bijja kwanguwa ebyo batuukako. Nedda kyegamba kati nze ngezaako kuwa perspective to the road ya Bobby to taking them. Yes. They are the same people abalina high demand with quick expectation. Yes. Kati bangu bakujja muki mu race. Kati ate Mugisha muntu aconcentrating ku capacity. Kyenkugambe nti Mugisha muntu alina abantu 6 5 mu 7 bonna babe bali sure. Bobi Wine alina abantu 1000 alinako abantu 5. Why? Bobali bali ku class struggle balina abanyigirizibwa against ababanyigiriza. It is class struggle. Yes. Mugisha muntu alina political ideology struggle. Okitegedde? Bobi Wine alina class ki struggle. Ffe tuli batunyigiriza bakopi balibe batukola ki naye ono alina political idea. We need to change the nation. Yes. Woba olina political idea oba olina okuba ne policies, terms, conditions byogoberera. Bobby talina policies. Talina policy because womulabira nti talina policy. Mugisha muntu yalonda ba coordinator faster than Bobi Wine. Yeah. Bobi Wine nalonda ababe. Yes. But you can see that every morning about Bobi Wine ba defecting. Yeah. Kasiyano Waduli. Bano ba Mwiru. Babasalirwa. Ba Mwatekamwa. Bonna wa coordinator. Naye because talina direction yabalondanga mu party ki endala. Naye Mugisha muntu yagenda osala nga obedda ayogera n'abantu ebanasala nabo. Ekitegeera. This is why yasobola okuteeka coordination mu Serena. Okucoordinatinga bakuwe party oba wetolodde ki country. Kakitegeeza asobola n'ofuna emikono. Bobi Wine bayinza n'omutuma emikono ne gimulema okukola ki okuleeta because anti ali organized ajaleeta emikono. Gwalina abangi obungi ojalowooza olina emikono bakutuma emikono nga bulijjo collecting oleeta osanga ate bali bagireeta dda. Do you get my point? Point nti times aginoonya point nti nkugamba nti direction talina emikono egyo toleeta gwasayininga walala. Atoleeta gwasayininga walala. Yes. Abaleno kimanyi. This is why Museveni muzibu nnyo wakujjako. Yalina emikono already. Ate abasengejja babe bagenda baaje bano boolese gino ejajumani gyonna mifu. Otegedde naye nga senior byawo bamukutte naye yalina hope nti ogenda kukola ki kwesimbawo kuba ye tamanyi nitty-gritties. Egiye temukkiriza kumanya nitty-gritties kubanga okujja mu kalulu technical kati omuntu wakugamba nti buli agenda okwesimbawo ogenda tuwa tax assessment report okuva mu 2000. Bakimanyi okuva mu 2000. Bobi Wine wali osasula omusolo mu bivulu. Bakimanyi bali trying to take after 2007. Kati bajja kugamba twagala tax assessment report. Ogende kuyiwala ebagambe ojja gifuna ku Monday tubadde busy nga nomination za Friday. Tovuddemu technically naye nga aboolumizza. Kati wano we mugambira Bobi Wine. You see, abantu bo baagala change. Basobola okukutikka omugugu ne woba senior B. It is upon you okuteekawo n'ogamba nsobola oba neetaaga okulindamu. Okitegeera? Agana amagezi gempa muganda wange Bobi Wine nti whereas ensi ekutaddeko that pressure nekulowoozesa which is understandable nti wotambula ne bwobadde yonna gy'obeera
kituufu oyinza okuba woodwink kubanga masses zikola ki zigoberera naye mu nsi nga Uganda it is not only the masses yes it's not the only the what the masses oyina otunulamu ku capacity oyina bikonge ki Museveni ogenda Luweero yagamba ne wava munamu we ssente ajjeko kokoki gavumenti wava muno yaseka ng'omugaga yina wanaakusekerera kati ng'omusabye ssente ojjekaani Museveni naye Moses Kigongo ne wolaba nti waakabi yatunda petrol station n'ennyumba n'agenda ne Museveni wa kyova olaba ye chairman vice chairman NRM forever Uganda because mu politics it is sacrifice. Kigongo gwe bali bayombera tali kavuganya oba vice tebuliko kubanga he sacrificed. Okay. Ne mu America bakubuuza where were your grandparents in the Vietnam's war? Serious? Yes. Bakubuuza wogenda mu Pentagon ni ba general ogulidinga entalo oba wekituuka nti ogenda kwesimbawo kwa president waliwo question wezijjira where were your grandparents when we were attacked by Japan? Okay. What was your contribution of your family during the war in Vietnam? Okay. So na America etuuka neleta stakes ne mu Africa. What did you do? Jacob Omutuuze manya senior be sorry for that. It's okay. Era muganda wange. Oli mu media. Can somebody come thrive the media for 2 years ne mugamba ya president wa media? Yes. I know kulagawa. Yes, kati mu governance twetaga background check up. Yes. Bobi Wine yoze. Omaze emyaka 2 mu music which is good. Oyingide mu parliament hardly 2 years. Yes. Oyagala bwa president really oyina okupima muno gamba am I too much oba nzirusa nnyo ntandiso yita wenkola ki wensula nice machisoboka kisoboka senga tetugana munsi wali abantu abali genius. Yes. Nosanga omuntu bamuyita ki genius yeah nti Obama yajja n'abako state gyakulira. Yes. But such people balina special criteria ensi zetunulako negamba onasaanira. Let me tell you abazungu balina saying egamba if you are good enough you are all the what enough. Kyova olaba nti Messi Mbappe tebasamba mupiira mu tiimu za ggwanga nto aguladuwetingirawo muki kubanga is good enough therefore is all the what enough. Naye such people wobanga zezo criteria Bobi Wine zoyina Uganda should know by what the 2 years zomaze mu parliament. Yes. Wandibadde Bobi Wine gosinga okuba ku flow ki kubanga n'Obama ekyamulondesa he came out nga yanga senator criticized the war with the evidence eloquence speaking putting up points ensi negamba wow ate n'amaliriza nga ye muki ne mu parliament tulaba ngeri gy'oli outstanding okitegeera kati tetulina base kwe tusinza tugamba nti oyagala kwa president nga n'enkubo za parliament toziyiganga. Okay. Nkunjukiza twalabira okusubscribinga ne bagita Sakata Vibes tuline all access Ismail Lubega omusajja mu Sweden mu Uganda era ne wabere Sweden abera yogera Luganda kyenna mwagalako ne ngamba nja munoonya mubaleetereko wano abanjulire ensonga nga bwezitambula bwe tuvaako katono twagala tugende ku headlines ezikoze amawulire ku social media ngenda kuwa omutwe nga gwenzompa analysis yo nga betuwoobiraba oyogera woba oyogera analysis yo ku social media olaga owagira government eriko enzige tutuusewa obumbi 15 bayongera kwongerayo obulala oba bayongerayo enzige zodde desert insects zigenda na winds empewo bazisomako dda mu 2 years nti zijja tambula ove Saudi Arabia Yemen ziyinga Eritrea paka mu East Africa ate conditions za Uganda zizisobozesa to fertilize yes however tezibeera mu kifo bbanga ki dene naye nga womanyi government ya Uganda buli kintu kiba exaggerated ate buli muntu wafuna mu opportunity mwakolera ki akasente nzikiriza ne bana Uganda ti government newe begenda kukozesa ezo sente mu mbeera mwe tuli temuyina vayo ne mukola pronouncement ezo zireetera omuntu wa bulijjo ki
enyiike. Why? Nti government weeri after 33 years kizibu nnyo abantu obirivinga mu police ezegenda okukola ki okukola kubanga bawulidde abantu ababba essente baki bangi naye nga gavumenti mulina okufuna communicants abacommunicating ne bapakeginga ekintu kyonna ne basobola nga kiwa bannayuganda n'ogamba enzige zazze zibuuka we zimala ne zigenda naye tufunye biliyoni 15 tule ate n'oleeta ebbomba z'omuddo abantu baza kitigiira oba bubbi minisita oba mubbi bomba abasirikale tebalina giraavu bakugambe zibuukira ku 36,000 feet ate omuntu alina bomba y'ennyaanya agenda kuba ki biyale waliwo ebintu ebinyiza bannayuganda naye ngaebibaleetera baminisita permanent secretaries abacommunicatinga mu media mupaikaginde ekintu buki bulungi bwotugamba mbu enzige zigenda ate wezizaala zizaalirawo mangu nnyo kati zino ezigenda zibazadde ziragawa era zisigalawa kati ebyo yebintu byosanga nga Ministry of Disaster and Preparedness erina okuvayo well organized. Netugamba tugenda kufuna enzige 8 months earlier. Tuyinza tugamba nga zituuse ate n'otugamba eddagala lye mufunye mulijje Kenya likola ate likola litya ng'enzige zivudde Kenya lwaki tezaafiiriddeyo Kenya nga tezinnasala ebyo nange nzikiriza ne bana ba Uganda mbadde Uganda emyezi okuva December nga ndi ku visibility study kiri understandable mu nsi yonna human demands nyingi nnyo ku resources ffenna tetusobola gaggawala gavumenti ate ziribaamu era abantu ababbi kubayo gavumenti ekuwa buwi mulimu nga minisita netekebera mu mutwe oyinza okuba natural oli muki mufere naye nga ate wasoma tolanga ku musomi mufere kati yo gavumenti ekuwa ekebera mpapula okitegeera naye ngaoli muki mufere Museveni yetayinza kutegeera nti senior binamu owa minisita naye mubbi osigala oli ate Katonda takuwa mutwe mulala osigala gwe minisita eyajjanga obbebba kuva ki edda yati wano n'otuka ku kinene nobbira ddala webale nnyo tuba tukyali awo minisita Peace Mutuuzo n'avaayo n'agamba nti abakyalira ensiko kigenda tuka nga tteeka libakugira era nga kibi nnyo nga minisita ali mu gavumenti eriko nga gwakola analysis settlement wagifuna otya? Nagifuna nenjiraba nga minisita nasobola okutegeera where she is coming from. Yali tasinzidde kukyalira nsiko wabula yali ategeeza nti act yayita nga esinziira ku bantu abasakamusizing abaki abakyala kati complain nga zeeyongedde eri minisita wabula nga baali bayisa act bagigattiramu ebintu biki bingi mwe omwajjira n'okugamba nti okukyalira ensiko act yandibadde nnungi ng'eri ku consenti kuba waliwo abaana bangi abali under pressure by their families to do it below the age kati ngaye minisita kyeyandiyagadde nti oba omuntu bamuleke bwaweze 18 yesalirewo wabula ate n'abakalico olina obategeera kuba ku 18 oba osemberedde effumbirwa kubanga ze ndi musajja musiraamu ndi mutayirire naye singa tebantayirira mu buto ne banninda nkule sandiwaddeyo nanditidde so kati olina otegeera two ways minisita namutegeera mu point gy'aliko however alina okukwatagana n'abakalica kiri kyenkugambye packaging of information kati weewuunye nti ziri tribe endala tezaayogera kuba zimanye ekikola kyazo kiki si kirungi kati ne ziba overshadowed by the loud baganda tukwatidde ku bisooboozo otya bakubisoobooza okitegedde but I would understand the minister nti cause tulina ogiwaako mu attention nti abantu abasakamusizing abantu bakola buki bubi naye bwe tukyovashadowinga n'ekyenku okukyalira ensiko bali bajja sigala basafalinga so tulina okufuna kyetuyita mitigation tujje mu makati minisita akwatagane n'abakalica tufune n'engeri gye bapakaginga information ereme kudamaginga ki society nga kyenagambye ndi mweno gavumenti
kizibu nnyo ne bwogamba nti tugenda kutta emisota mulabika mulina kyemwagaza amaliba gaki gemisota. So it is about aba communicatingira government. Webale nnyo. Then tuba tukyali awo ne tulaba poliisi ng'erwanagana n'amagye ku bya Golodi wa Hoima Kasese Mubende. Tutuuka tutyawo mujja tuukawo kubanga ne wa security bantu ng'okuwulira nti gwe civilian obbye biliyoni wulira obbye biliyoni omusajja akuuma wali ayina abaana ayina emmundu erimu amasasi nawe siniya bbe yava mu radio nabba biliyoni nya teri amukola ki omunoonya kandi nabo bafunawo ka opportunity agamba wokwata akapiisi ka Golodi oyinza otereza obulamu ki obulamu yes kati ikivudde kulampa nti people ababba excessively n'omujasi n'atuuka n'agamba ye kikyo yes awo ne tutuukawo bwe tutyo and this is we are talking about Golodi nawe noba mujasi otunula eno n'otunula eno nga bannange oba wakakwata boti Golodi ng'ate bakola ki mundu yange yiino. So for me nze ndowooza kivudde ku bantu aba civilian oba abatono ennyo mu government ababba too much. Omuntu n'atuuka naye neyeekyawa n'agamba kirabika ono kiro mmo nange nkwatemu kyenkola kyenkuttemu. Awo wetujjira ku sayidi gy'oliko ya gavumenti eriko nze munnamawulire baleeta mugamba nti omusajja munyigiriza munnamawulire ate analyzer alina otuwa ensonga nga bwaziraba. Full figure Catherine Kusaasira Buchaman balina strategy eyamanyi gye bongera ku gavumenti eriko okulondebwa kwabwe necessarily kiri bwe kiti nti eno gavumenti yava mu kulwana nejja mu power kati agifuga n'abagirimu bali so sensitive ku anything ekiyinza oshekinga oba ekiri mu ssemu kalakita nga gye baalimu. Kati Museveni yali agenda mu nsiko yayina elite wing n'abayaaye ekatwe wali kati bw'alaba element ya full figure Bobi Wine ba revolutionary bonna bamanyi where power lies and what can destabilize what power. Enjovu kawuka kajiyingira mu kintu kino neyekuba ennume yaki so but they don't want to take what chances when government weerimba olugamba muno erifule democratic no bano bava mu nsiko. Take an example Zimbabwe Mugabe yagifuga Shangalai yagezaamu ogikuba ki yeyeekuba ki yali mu ttaka. Chamisa even after Mugabe has gone Chamisa cannot ate kati gundi ZANU yavuddewo eya Zimbabwe nedda ssebo because revolution esiga emirandira ezaala abaana b'abajasi b'abajasi kati eba n'emirandira kati wano weweesanga obuzibu nti ye president amanyi importance ate baba full figure abamanyi yakoleranga ameni government zonna zemployinga bamalaya abaswiti gundi abantu abakalacha to sense what is on the what ground. Kati goinzo ga full figure yani oyo neye amuyinamu omuki kubanga ayina emboozi kumwe mwennomo mu makindi asobola okutegeera ne kodi zammwe mu ghetto. You get? Yes. So bamugaso kuba balina ear to the what? To the ground. Kati oli kyayisinga okwagala ear to the what? To the ground. Yeah. Webale nnyo. Bw'otunuulira bwetujja wano ku Valentine twalaba omukyala Rema Namakula nga yali akamaliza show ye wabaawo one on one interviews ezo bannamawulire babaagala okubuuza omutegesi oba omuntu abadde addukanye sinakindi omutegeke okwogerako eri eggwanga show ebadde etya birabya atya atanabu y'abantu kikyasinza okwagala kikyanyumiddwa baituuza bawa Rema Namakula ku katebe bali bamu interviewinga nga ndooza yakaddamu ebibuuzo nga kale tubalenga 5 nga ku 10
Rema najja namujjayo ekintu ekya shocking ennyo mu social media abantu ne bali atufinga bagamba Rema afuga omusajja Rema afuga Hamza ya Rema bw'omutunuulira nojja n'otunuulira interviews abadde akola zonna omuzuulamu ekintu kimu omuzuulamu controlling submissive omukazi ali very tight on grip ku muntu gw'aba akola ki gw'aba alina era omulabamu abawala abakazi ba Africa nti Rema si ye mukazi gojja owasa ayagala emikwano gyo famire yo baganda bonno okakasa omulabirawo nti ali possessive. 2 Rema alaga nti alina ebintu bingi by'alina okubikkirira kubanga amazima gali nti kiri evident nti Kenzo yali yakyawaani Rema kubanga Kenzo has moved on. Kati Rema mu covering interview ogoba bakulise banzi ku stage alina ebintu byakola ki byakavalinga as a person as a woman nti olina omulaba nti bamukyawa emyaka 2 ng'ayiiya ngeri gyava mu nyumba yaani ya Kenzo. Her only prayer was omuntu anzijja wano anyamba ampase kubanga ekintu kyali abuzaayo complete nga cycle ye ayimbye emikolo mingi ali too close to the people alina stakes za waggulu naye nga ye si mufumbo kyovola abantu bwe yamaze ofuna Dr. Rema manya Dr. Amuza Miss Amuza wakyadduku amuyise dda mitri kanaawe Miss Amuza otukola ki naye bwe yamaze okufuna Amuza era olaba mukolo gwa Rema ogw'oku Africana gwabadde at standard. Both men and women artists should pick a leaf. Rema agenda batwala wala omwaka ogujja ajja kukola shonga okuyingira mitwalo aga ng'emmeza ya bukaddobu oba obu because music wali abantu bamwagala ali close mitima gy'omuntu kubanga omuntu ayimba embaga yo senior B mukazi wo Eva aligamba tugende mu kivulu kya Rema kuba yaba yaleka signature muki era wano wengamba abayimbe you not trading carefully oba ogenda kuzinira mu skimpi z'abasindi gomanyi oli wa bisaawe naye oba ogenda kubeera nga Rema bakalo waliwo omwala weta Kalo Nantongo ojja tuuzaako abantu mu Serena naye Rema w'omutunuulira ayina sawa graping mungi ennaku ku muki mu mutima era apozesinga Amuza atya nnyo nti kantu katono nnyo Amuza ayinza okwogera ekintu ekitali mu layini naki naye byamugamba kino kimuletedde okuba possessive. Amagezi ge tumuwa kwe kutwala ebbaluwa ya Madamu Nambooze nti oba politician abakyala balina abaami naye wenkubuuza bba wa Kasule Lumumba tomumanyi wenkubuuza bba wa Nambooze olaba batakola ki tomumanyi gezaako nnyo okulaba nga dokita osigala muki mu ddwaliro nene dokita Amuza ayagala nnyo obutaala wamulaba kwanjula jati nkubiraani jambo tuna wansi yanjula genda ewaki ewaka nze ndowooza dokita yasangibwa nga yeegomba Rema ne n'amatala gennyini agakola ki agagala. You could see how he stood up agende ku stage kwaba atwala ebiki ebimuli nga kirabika ng'ekiri choreographed tugenda kukola bino bw'osanga omusajja mbwa tulina okwambala t-shirt za bukubo ne mukazi wange either obufumbo buba bupya ddala nga bupya ng'obwa Rema ate akatijjo nga kava ku mukyala siniya bi kizibu nnyo okujja n'oteekako omukazi nti leero buno obutengi bwe twambadde nawe bw'olina okukola ki okwambala nakati ye Dr. Amuza twakutegedde omulimu gw'omukulu guli ku muceere kukima amaala nakuba mpiso ebyenu bibiri kuddala era Kenzo totawanya mwana mbu oyagala mwana omwagaza akyo ogenda muweeko osiiba ku nnyonyi twafunye omuntu agenda olabirira amaala bwana weze iti ntujja mukuwogira obeera mu festival zo abeere mu festival okiwulira awo nyine njagala ope ekifaananyi prediction yo Kenzo ye muyimbi agenda osooka mu Uganda okuteeka festival mu Uganda ng'omuyimbi omu egenda okubeera nga 28 March ekololo kasaawe kekenyonyi ogisuubiramu ki? Njisuubira nti Kenzo ejja kukola kubanga abantu mbagamba abayimbi mwenna today tetuseringa only music. You may sing well but you may necessarily not be rich. Okitegeera Morris Kiri ayimba nnyo King Mulangira Suuna King Saa but
the stakeholders okolagana nabani otya do you keep time yes we valuing after stage okay we twala otya okay kati Kenzo wo mutunulira ali mu football academy ekitegeera emikwano agikwata with respect yes tabaninga bridges tali unnecessary tali mu unnecessary beefs yes kati akipinga ba corporate nti wakola festival ine bintu bino okweyotaaga ba market ya ba companies ozamanyi TVs yes TV personalities yes kati kwebe bena Kenzo kikyatakola ki kyatayina akolagana bulungi ne MTN Nairo Burundi Sero kati ezo zonna zijja kukola ki kujja ate ekyokubiri festival ye trendy festival ye ki Usafi festival jeziri Wizkid festival ze trendy omuyimbi eno w'amaanyi kati wa festival why accumulating most money yes nga tokoye nnyo kuba kati Kenzo yasekiwalinze kololo n'okulanga festival it is upon aba stage okujja ow'obutunda owabbiya ow'MTN owaki mwe mujja gyali gwe n'omuwa percentage okitegedde kati nofuna omudaala tateekamu na nnyo talina kupulesa nti ate abantu bana bajja kujja kataddewo ennyonyi z'okulinnyamu already that is level era bebekulu kamiliyoni mbabuulira kamiliyoni vila ddala cricket oval gende Nambole bebekulu vekololo yiya kubanga kino kirala it is 20 what 2020 omwana tajaleta helicopter bbiri abantu nga balinnya mugomanya abantu olinnya munyonyi nga bebakka ate biva emisana bigendinga ekiro so I really appreciate Eddie Kenzo niwebale nnyo okujja ne new innovation every time edda twayinanga nti concert twayinanga launch nga bwekimba kiyita ki launch naye nga ate oluyimba luba lwazannya dda ne tujja mu concert ne tujja mu zidoomu kati tugenze mu ziki mu festival so Kenzo kyakabi nnyo tuba tukyali awo naku nga bbiri emabega oba lumu bbiri emabega ziza Bafana n'abayimbi abalala abasinga nga babbande muli Kaziwe Kapo Gracecan n'abalala neono eyayimba mukama nti kola omugugu eyali ewayiga yani gayi Hassan Enduga ne bakola oluyimba ne balutwala wa Bobby Wine Bobby Wine yetaaga abayimbi kati ngaba abayimba bandi Bobby Wine omanyi mu politics wetaaga everybody ennaku eriwo nti eri bweti tosobola kutegeera ali naawe n'atakola ki n'atali naawe naye ffe abali eno ate tutegeera atali naki naawe kati bw'olaba abayimbi abakoze oluyimba olulimuziza Bafana n'obateeka ku minzaani abantu bategedde ensonga olwo oluyimba lulungi message nnungi naye eyimbiddwa abayimbi abali mu kubuyaana eri mu bayimbi ng'omuntu agudde mu kateebe ng'onoonya weweekola ki weweekwata abo temuli bayimbi ba substance temuli mwabadde Empulolando Kaziwe Kapo Gracecan Ziza Bafana si in a disrespectful manner naye mbuulira kwabo ani ayina influence ku ground ku music mu industry so Bobby Wine alina otegeera nti abantu balina walina okuba kitandisa kitegeera nti is just a stepping stone gy'oyagala okukola ki okulaga bapolitician aba middle card politician bamweyunira time wetuuka entufu nga bakola ki kati n'abayimbi bw'olaba Ziza Bafana he has been really struggling muyimbi wange nnyo nze njagala nnyo dancehall wa Bafana naye kati omuyimbi nga Bafana newe interview nze nkola ezisinga mugamba Bafana kola music okuba instrument naye media eno ekwonoonera kubanga ekujja ku kya music nekuzze nnyo ku mboozi nesibya ebintu byo okitegeera era gundi so nze nandyagadde Ziza Bafana okonsentratinga kuki kulaga oyina ennyimba z'okuba zino zi Kingdom zani nze musical Bafana nnyumira manye ennyimba za Bafana zonna naye kyamujja mu line kiri kintu eki overtalking otuuka ne time nga toyogera ku music wo kuba yo media jakugamba wagambye ati kubebe kulu wagambye ati kamyon kati no concentrate nga mulongo ki direction yet oyina taking another ki like an example
omuntu avuddeyo nga Bebe Cool akoze list ataddeko nti King Sir va ku njaga ekigambo eki oyogereddewo ebigambo kati King Sir buli interview gyakola it only makes him bogus kyegambye nti King Sir amanyiddwa mu kudelivaringa ki music nezo statement za Bebe Cool yandizikubye by what by music ne kati ba media bamuwa obudde ogumbe ati noyogera naye osanga byoyogera bikuzabuza wansi naye ngoli yakola statement ki bo tubafa aba analyzing nga tutegere nti oli ayogera ekigambo kimu wakaddamu ebigambo 1000 tumanya onywe enjaga onywe enjaga era King Sir ava ku njaga Chameleon versus Bebe Cool. Chameleon versus Bebe Cool, it is like 20 years babadde ba dominating industry. Yes. 2 years Chameleon nakola muki pose nagenzo giraba nga ina very big impact mu bulamu bwe jemuletedde kati najjukira nti Bebe Cool yetawumuza. What he did is to occupy space again, attack him again on the front. One principle joino bakirizako Bebe Wine, Bebe Cool, Chameleon. Tebagala mulala atula enogochi. Bayinza to disagree, but they will agree on one thing. The top is ours. Okitegeera so kimukolera Bebe Cool abadde ayingidde omwaka nga tannakola oluyimba nga tasuubira nti Chameleon agenda kukuba ki hiti engeja temu 2 years of what pause kati nakuba baliwa hozu Chameleon abantu bamwagala nnyo mu nnyimba z'okubuulirira yatubuulirira okuvedda katopa kase beikali nekolera mali basima ogenze okitegeera kati nakomawo ku originani Chameleon Bebe Cool yatyawo mutima gwakola ki wamukuba kubanga okola collab feeling ya luzungu ne P Square it may sell on Tidal, Apple Music ne out naye inzo butadominating ki ground kati yawe yalina okugaba emmotoka nanga onkuwagira Bebe Cool wandigabyeyo n'ekirala awo munju kuuka wandiwadde ne kuuka agende ne kuuka yes it was necessary. A big person, a Bebe Cool had to come back when I in Nigeria. Nemugano kwa writing ebya Guinness. Ngali ne Ferdinand. Ageno we muri kubaliwa. Go musira. Chitufu Bebe Cool anyo mwengo. Yes. So ko musira no ambassador wa alcohol. Yeah, never got dynamics ziri bweziti. A religion waliwo abantu abali staunch. Waliwo abantu abali sublime. Right. Mu middle. Yes. Waliwo abantu nga it's just religion. Okay. Yes, katato oja no yingira mu celebrity world. Yes. It's a devil city. Are you serious? Yes, kubanga devil city. Celebrity world, devil city. Devil city ne wogenda mu Hollywood. Bakola ebintu biri devilish. Okitegeera ba celebrity mu Hollywood ne wobatunulira lero basanga 40 years 50 nga yavaako bakola ebintu nga byabwe nga baki nga ba celebrity. Look at Diamond Platinum for example. Yajjangera naye musiraamu nnyo. Ne kati joko moyimba waliwo brand ezigenda okubanga zezina sente Bereya ambassador Bereya okitegedde kati omuntu ali mulaiti ojja mu excusinga ate n'ekirala nze nga omusiraamu omwenge mu busiraamu kikolwa kibi naye kyekimu ku bitono kyekimu ku biki kubanga nkugamba nti omusango gw'okulya enguzi mu busiraamu bakugamba gwenkanakana n'okwebaka ne maama wo mu luki mulujjudde. Yes, so waliwo ebintu nga bitono naye nga society twabigezza ate ebinene netubibikka. So kyenjala okugamba nti omuntu omusiraamu anywedde omwenge si kirungi naye nga kyangu kyakwenenya. Okitegeera kyangu kyakwenenya kubanga n'eddiini okukkira mu Saudi Arabia Katonda yalaba Abawalabu nga bakambwe nnyo nga banywa nnyo omuki omwenge era ogubajjako basooka nabbi n'abagamba musobola osaala ng'onywedde kasitoba nga totamidde. After time n'abagamba kati tosobola ddala kukola ki kunywa. So it's a gradual process. Bw'anaaba nga stardom yakendedde ajja bivaako agende n'emaka. Okay. Ekiriwo saawe oba ekiriwo leero wetwogerera kabadde kawungezeko olweggulo ne tufuna kavidiyo akavudde South Africa Palaso nga alajana nti bamukubye okumuyisiza ddala obubi
Kabili wakalabyeko ngali munzikiza bwati nakalabye wakanalize nzo twakategedde nakalabye naye kyenjagala obagamba exonophobia si kyekyo. Exonophobia kye kimu Luganda esausi exonophobia kwe kuboola abagwira abakalayo kwe kuboola abagwira abaki so si abatali bakalayo abagwira racism. Naye mu Africa exonophobia tukitutte nti omuddugavu okera notamuki muddugavu munno ono claim nti babamazeeko emirimu babamazeeko so incidence ya Palazzo sagirabye nga exonophobia. That's for the first time. Kubanga exonophobia tetagetinga muntu ki omu etagetinga group oba kiki kyalo ekyalo. Ekyokubiri Palazzo may have been attacked, which is very bad. We stand as Ugandans to condemn ekyatuse ku muyimbi nga Palazzo. But kirabikanga real story Palazzo gyatawadde eki nsi because byonna byayogera tebi adding up. We bitagattira kwe kutugamba nti wagenza awantu ne mukwano gwo n'olaba abantu nga bajja n'ofuna subconscious mind n'ekubuuza bali ku ki. We all understand osobola depictinga nti eyo demonstration sikyo kakati Palazzo people are getting to 100 people n'ofuna subconscious mind ng'ekulaga bali ku ki bye boogera tobikola ki naye n'osigala ng'oli eyo ebategatta. Waliwo woogamba nti omuntu yaganye okuggulira emotoka yakutomedde n'ogwa ku boneti eya poliisi eyabadde esala n'okwata omunyolo n'asigala ng'avuga ne gusigala naawe mu ngalo. Awo nawo tewakola ki tewagatta. Waliwo awalimu ne bankubye bampisizzaako ebiso bakuyisizzaako oba bakutemye. Okuyisaako kwekola kuti owexonophobia tayinza kukuyisaako kiso ye mutemi ye muki ye mutemi. Mbira byonna tubyogera naye nga tuli wamu naawe nti you got injured. It's not good etaliyo. But what we are trying to say story eyo yennyini si yentuufu. Okitegeera otugamba nti wadduse olw'okuba ninamu amaanyi ne mbaddukako naye ng'ate emboozi gye wanyumiza proximity mwe babadde bali close. Wadduse kyenkana ki okubaleka? Ekirala Palazzo oli mu kinyumba otaddeko essimu owayowa cry nakuwulidde bubi nga nkulaba oli musajja wa kiwago okutuuka ovaamu amaaziga tekiyinza kubanga just for just naye is this the real story? Because Palazzo wootugamba wendi simanyiwo naye munsabire naye ntuuse sayidi zeeri nga bakuba omunaigeria wamutegedde otya nti munaigeria oba yasanze akaaba munsonyiwe mba Nigeria munsonyiwe gwe bagoba oconcentratinge owulire ng'abantu abagoba bali mu 100 mu nsi etaliiyo concentration eyo okutegera nti oli mu Nigeria si mu Congo si mu Cameroon si mu Djibouti eyo nayo is a paraphrase gye tulina okukola ki okugattagatta. Kyenjagala okugamba sinnafuna bare truth. I'm trying to add dots era njagala nkole attention to detail. Ngenda kudda ku page zange with a systematic analysis naye nga wegamba right now offset nti waliwo ebitagatta mu story ekireetedde abantu ogifunamu ki ebituli naye nga tukondemingira ddala ndi wamu naawe Palazzo. I really like your music nejja negyokoze ki gyoteekinze ndowooza kibi okubanga oli gy'oli n'ofuna obuzibu neneebaza ne bannayuganda abagezezaako kyonna bala MC Norman okulaba nga bakurescuinga paka mu hospital. Tulowooza ojja kusobola okudda Uganda
bulungi. Okay. Tesobola soka wa wala wasakata vibes twebera okusubscribinga obenga ofuna updates anytime otubatuze naye tesobola va kusakata of course nga guest waffe tababulidde engeri gye mufunamu. Ogabe enamba y'essimu? Yes, enamba yange y'essimu eri +46 Yes. 722 71 5288. Yes. Nze mbeera ku internet, Yes. WhatsApp kwonfunira, Senior B kwe yansanze era nembeerawo ndi Uganda. Mbadde grateful, mbadde wakabanga kanene naye nga mbadde ku visibility study. Okay. Era wenzirayo Visibility study mba mukola ki? Visibility study bweyo byonna byogenda okukola ne woba ogenda studying media oyinza okugamba ngenze kola visibility ki study nti ground eri etya kubiraba ebitambula ate nomba omaze obiraba ngenda ku benchmarkinga mu nsi ki ekitegedde kati ndi ku visibility study mu Uganda nja ku benchmarkinga mu Sweden nkuwe analysis eyakabi mbagala nnyo mbagalira ddala mbajjukiza Facebook onfuna ku All Access Isma ye page yange oba n'ogenda ku account yange page yange bagita hotspot awo onsangawo bulungi nnyo nti ne tiimu yange naye nga mbagaliza obulamu obulungi mbajjukiza mwenna nti ffenna tetulina gaggawala ate bw'otuba tetulina gaggawala olina okyebaliza Mukama. Obulamu kye kisinga obulungi. Waliwo omuntu ali e Mulago bamujjanjabira million 3 buli lunaku naye bw'akusabamu okyuseemu gw'omuwa obulamu bwe obw'obwavu yakuwa obw'obugagga bakujjanjabirenga million 3 buli lunaku tosobola kukola ki? Tosobola kikkiriza. Njagala mwagale nnyo abaana bammwe mwebaleggeza ku school fees. Embeera si nnungi gye tulimu naye ate si yembi ekoze eki eyitiridde. Twewale nnyo okulaba nga tuddayo emabega nga zi Somalia. Ate twewale okulaba nga omuntu yenna agenda okufuga oba okuliidinga mu kintu kyonna ofuna obuvumu n'omubuuzaayo ku bibuuzo si kusanyuukirira buki busanyuukirizi. Njugira abawala mwenna mu nsi nti kansa w'amaanyi mwekwateko mu mabeere muno mubaamu obuntu bwe kaba kakalu okawulidde gendako ew'omusawo nga tonnagatwala wa anko ganuuna sooka ogatwaleko ew'omusawo. Aba TB mujjumbire omulanga gwa Bebekul mugezeeko okulaba nti mulwanyisa TB. Ndwadde nnyingi nnyo. Abawala b'amasomero temufuka mu ttooyi za lukale kubanga omuntu bwe bafukafuka ku ttooyi n'ogenda n'ositamawo ng'oli mukyala awabawo moisture oyinza okufunirawo vaginal discharge. Yes, mbagala nnyo mbagalira ddala ngobererewe mukulu Senior B abadde wakabi nnyo nange mugoberera mbagaliza ebirungi n'omukulu abadde ku kamera maanyi ga mugongo era erinnya lya ddungi nnyo sijja lyerabira maanyi ga mugongo. Mukama abankuubire nga we mbagamba bulijjo it's always nice to meet me. All right, thank you so much. Subscribe, share, follow. Bamta DJ Senior B Darume Kisuzade manyi ga mugongo kamera mwebale nnyo.